Nze nampeereza Rovina omunnabuddu munadipi nga mpangalira nakawa Fuga ye mukama wange twala mu Democratic Alliance. Democratic Alliance si kibiina obala kyefaananyizaako n'ekigambo ekitibwa AMISOM eyo ng'ajje lya AMISOM liri mu Somalia nga ligatta Uganda, Sudan, Kenya, Rwanda n'abalala. Gwe mulimu gwe gumu gwefaananyizaako n'ogwa Democratic Alliance. Ati Democratic Alliance mu bumpimpi oyinza ogiyita AMISOM Uganda nga ffe omulimu gwaffe gwa kutereeza byabufuzi bya Uganda nga mukama waffe ye Mr. Mpuuga. Ati aba NUP bavuddeyo ne bakkaatiriza nti Mpuuga ne banne be babasibisa. Nammwe nga mukimanyi bannayuganda mukazi bujja abugwa kakadde tekawulamu ki ko oba tekabalwamu kakola ki kaneggiisa. Abantu tebasobola kuvaayo ne boogera kirungi kyonna ku Mpuuga nga nammwe mumanyi obujja obubeera. Mpuuga 2026 twabagamba tumuleeta nga pulezidenti nabo bagenda kwesimbawo baleete pulezidenti waabwe. Nze kyendaba bagume bugume tugende mu ringi tugende mu reesi mutulekera akaguwa tubenga tutambuza ensonga zino. Kati bino baliko nga bavumirya Mpuuga butiitiizi bakimanyi Mpuuga musajja mutendeke musajja wansa atendekeddwa abantu ab'ensa era njagala mbakakasa bannayuganda nti mugume tugenda kuleeta dangerous substitute. Akatiba akafulumya Mr. Besigye 2014 ke katiba ke kamu akagenda okufulumya Mr. Mpuuga. Akatiba akaleeta people power 2021 ke katiba ke kamu akagenda okuleeta Mr. Mpuuga. N'olwekyo mbasaba munywere mubeere bagumu bendera mugiwanike temudda mabega tuleeta dangerous substitute Mr. Mpuuga. Bano bonna bawogera ebyabwe ebyo ebingi ebiyitirivu. Bannayuganda nsuubira abantu bakulu era bamanyi okusalawo beesalirawo. Ebyo ebigambo tebisobola kuza kibiina kyaffe mabega n'akamu. Era akasirikiza ke mulaba kano tuli mu kiyungu tufumba mulinde pulaani eddako. Mu maaso awo tuleeta ku mulundi guli twalangirira Mr. Mpuuga mu Gwomukaaga 2024. Mu Desemba twalangiridde bakoordinata bonna aba Uganda bonna abagenda okuwenja akalulu ka Democratic Alliance. Mu maaso awo tugenda kuleeta ekiddako era kino tekirina kyekigenda kituyigula tugenda bugenzi mu maaso era muwanike bendera temupowa tuli mu kkubo tujja.